Yes, abatulaba mwewa lukubanga mtuwe nzo yuko tu ingi deo na HPR na ngomweza ofia ni program eitwa kukwipi. Mwati program mweno tuchaza abato na bageza kutulaga bichi yuwa sobolo kufumba. Ni batuwa nabu ateni yuwa sobolo kubwa ingidako. Unako rayo nga wemasubiza tuina omuto wano. She looks so beautiful. Ya mgenji wa fomora leo. Suhaira, tusa nzo ukulaba. Aliye Suhaira, baby Suhaira, leo tukenda kuongelea okumanya bichi ebimukwatako. Suhaira, how are you? How old are you? 7 years old. She's just 7 years old. In which class are you in? Primary 1. You're in primary 1. What are your names? Suhoga Suhaira Hatman. Banange atugambe ye Suhoga Suhaira Hatman. Yes, I'm going to go to Palace Junior School Daycare and Nursery. Bananga wa Palace mwena mwena tuwa tumide mwena li kusumeza mutono. Suhaira, mini mchi josingo kore waka? Washu Mopping House. Mopping House. Aha, mwewa linyo kuwanga okole mini mungejo. Abana abamu mukola mkoze kwa kuzanya. Ni Yesu Haira atugambye tino. Ayoze mitu, afumbe mele, ayoze ngoye. Bana ngevinji, era mama wa Suhaira, mwewa lukuwanga otendese Suhaira. Kumia kaji ni mtu na vilanga asobolo kubako, chakola awaka. Na wazada vale yotu sawa na mwemutendeka abana abamwe. Onako lalelo Suhaira atugambye mwili mjojakola. Mulimu okufumba. Twagala tumanye Suhaira, biki by'osobola okufumba? Eji. Kujina emyaka gy'alina n'abanga asobola okufumba ebintu ebingi ddala ddala. Atugambye asobola okufumba enkoko, asobola okusiika amagi, asobola okusiika amacron. Banange, omuzadde akoze kino kyonna kyonna Suhaira. Bambi weebale nnyo, weebalire ddala. Kakati Suhaira, leero otutegekedde kutufumbira ki? Banange nange njagala nnyo amagi. Era mbadde njagala akaseera kano nga tetunnaba kutwala dakiika yonna yonna tulabe Suhaira ki kyagenda okutufumbira. Tulaba Suhaira ateekako flying pan akole the next steps. Aha, kati ki ekiddako ng'omaze oteekako flying pan? Onion. Uh-huh. Yes, and what are these? Eggs. Uh-huh. She has the eggs. Ate ekirala wali ekyendaba? Cooking oil. Bye bino bye bintu ebimu Suhaira byagenda okukozesa ng'afumba. Kati Suhaira bambi tandika kubanga flying pan yo twayitaddeko dda era bikeebukumi. Thank you. Abalungi abatulaba, all our viewers, amagi gano, jukira nti gayina olusu. So, tusengedde okugakubira mu eneba oba mu bikopo oba ebintu eby'enjawulo. Ofunayo akantu ko katini, kubirangamu amagi buli kiseera. Suhaira is putting in an onion, ejjeri we libeeramu akatungulu. Akatungulu kayina engeri gye kakola akawoowo akalungi. After putting in the green pepper and the onion, we are seeing Suhaira, she's putting in some salt. An egg
It is very delicious. With spices and everything, salads. Right now, Suhaira, she's putting on some tomatoes around her plate. Ejino, ateri homera ko nyonyonyonyo enyanya. Seredebo. That's why Suhaira ya gambienti. Aja kuteka kenyanya. Ejige sobole okumu homera obulungi. Tugezaako okwetegekateka tulabe tulye ejjiri yaffe Suhaira lyatufumbidde. Suhaira, essaawa zino ndina pleeti yange eya egg. Suhaira amaze okunsaabinga enjiri yange, naye wabula omwana omugunjufu era eyakuzibwa asooka kusabira ekyokulya kye kyonna ky'aba agenda okulya. Katusabire ejjiri yaffe lino Suhaira lyatuwadde. Ayi Mukama, tukwebaza olw'ekyokulya kino ky'otuwadde era tusaba tukirye era kikole bulungi eri emirimu gyaffe. Webale ayi Mukama. Ebale kitiba leta netukikuddiza. Amiina. Suhaira, leero otufumbidde ki? Olulala tunaakukyaza olwozo n'otufumbira ki? Macaroni. Twesunze okulya ku macaroni kubanga n'egirya Suhaira lyendi mu kulyako essaawa zino banange liwooma. Liwooma nnyo, alikazizza, teririimu nnyo butto mungi kuba magi sometimes bw'ogateekamu cooking oil omungi gasobola okusemba. Naye alikazizza bulungi, temuli butto, osobola okulirya bulungi era ndi mu kuvomerwa, sirina n'akamu ke ngenda kulekawo. Abalabi baffe abalungi, mukulikeeyo nnyo mu kanyomero kaffe aka Kitchen Moment era ndowooza tetukuleka bayisizza bubi. Tufunye omufumbi waffe era kyafumbi ekibadde ddala ddala kirungi nnyo, kimpoomedde nnyo era sirese wadde n'agamu. Olunaku olwayo twefumba ekiri. Ejjiri lino tusobola kulitegeka tutya? Tusobola okulisiika, tusobola okulifumba boy oba okulirya enva. Ejjiri lino abakugu bagamba nti ejjiri mulimala ennaku 7 mu mubiri. Kyo kiri gy'oli ejji ameka g'olya olunaku. N'ekirala, amagi gava ebinyonyi eby'enjawulo. Okugeza, tusobola okugaggya mu nkoko, ssekoko, enkwale, wamu n'embaata. Byebyo ebinyonyi ebimu ebisobola okutuwa amagi. Ekirala, amagi gano tusobola okugatunga ne tufunamu ssente, tusobola okugalya ng'emmere ate kirala gasobola okukola ng'eddagala. Okugeza abalwadde b'ekifuba, musobola okugakuba, osobola oddikuba n'oliwuuta nga bbisi. Right now tuli mu kanyomero kaffe aka Cookery Terms nga tukuleetera terms ezisinga okukozesebwa mu by'okufumba. Olunaku olwaleero tulina term gye bayita utensils. UTENSILS. Utensils kitegeeza ebintu byonna ebikozesebwa mu kufumba, okugeza amajiiko, amafork, amasowaani, ebikopo n'amaseppiki. Ebintu ebyo byonna byonna bw'obigatta wamu nga oba obusanze wamu nga babigasse wamu obiyita ekintu kimu nti utensils. Mwebale okutulaba era mweyongere eddala okutulaba. Mbasaba mu likinge, mu commentinge ate era mu sharinge ku mukutu gwaffe ogwa cooking tips. See you next time.